Endobeso. Ku 96.3 Beat FM. Ekintobole ky'omuziki. Endobeso. Kale Katumba. Sebo. Gyebaleko. Kale taata, nawe gyebali. Nze Kadima ku Beat FM, ekintabuli ky'omuziki. Wano ndi ne Namayanja ne Anku Kabuggoza mu mutabizi. Eh, nyinamu obuzibuzibu. Aha, nyinyonnyola kiki? Kati obuzibu bwe nyina, nyinamu obuzibu bwo tebubadde buzibu ku side yange, naye mu kunoonyereza bwafuuse obuzibu, kuba nze mbaddewo nga wendi nga nze nga nakkiriza embeera gye ndimu. Maama wange yafa emyaka 5 emabega. Ate muzeeyi wange alina emyaka 75. Muzeeyi wookyo omusajja? Eh, muzeeyi omusajja. Muzeeyi omusajja oyo, maama oluvannyuma lw'okufa, nze mbeera ne muzeeyi, mbeera we waka awo lwembeera, mbeerawo waka. Obeera wa? Mbeerawo ewaka ne muzeeyi, nga wobimanyi, muzeeyi Kadima, nga wobimanyi. Ani, Katumba? Sebo. Obeera wammwe? Mbeera waka ne muzeeyi wembeera. Olina emyaka emeka? Emyaka? Emyaka era 36. 36. Eh, 36, naye mbeera ne muzeeyi. Tolina famire? Nze ebya famire, nze ensi yankubakuba dda, yankubakuba dda. Nkubidde ku nnyamba, tombuuza, nkubidde ku nnyamba. Anti mba nina okutegeera ki ekigenda mu maaso. Okay, akati kiki? Mba ndi waka nga muzeeyi yeetooloddemu. Olira taata? Mpulira. Muzeeyi yeetooloddemu, ŋŋenda okuba nga neekuba mu bintu bya muzeeyi, nga ngwa ku mpapula 2. We nagudde ku mpapula 2, nagenza okugenda okusomako nga ndaba ekimu kiraamo. Ekya muzeeyi? Ekya muzeeyi. Ate nga tomugaana kulama kuba mukulu. Eh, oŋŋambye nti ali mu 75. Mukulu, mukulu, alina okulama, mukulu. Kati ng'atuuka muzeeyi oyo, ngenda okusomasomamu nga ndaba ekiraamo ekyo akulaga tuli abaana 6, nga bannange aga Katonda, erinnya eryange teririiko, nga kuliko ga baganda bange bokka abataano. Nga teririiko? Teririiko, nga kuliko ga baganda bange abataano bokka. Nga lwaki nga baganda bo bwe yabataddemu ng'agamba ki? Nga yabataddemu nga baweredde ddala emaali. Ng'abawadde emaali. Abawadde emaali, nga nze sifunyeeko, nga nze tampadde, n'erinnya lyange teririna we liri. Katumba. Sebo. Oba wasomye bubi? Aa, yabadde taliiwo, nenjibba nenjiyira weeti nendabako nabadde neetinkuula, nze nadde nnoonya nno na ssente. Sente zaaki? Aa, embeera gye ndimu si nnungi. Ng'oyagala ku ng'onoonya sente za muzeeyi? Ah, nadde nnoonya noonya ndaba oba alinamu ku busente, si kubba, kutoolako butoozi. Kaakati kiki? Kati erinnya lyange teririiko. Kati nze kyembadde ŋŋamba, byansobedde. Byakusobedde bitya? Nawedde amaanyi. Muzeeyi oba si yanzaala oba kiki simanyi, naye ng'erinnya lyange teririiko, yawadde bataano bokka. Kati mbadde nyina ensonga lwaki mbadde nkwagala. Muzeeyi wo bamuyita ani? Taata wange bamuyita Kafeero. Ye Kafeero? Ye Kafeero. Kwegamba wagenza okukebera mu ddame nga tolimu, nga maama we yafa emyaka 5 emabega? Yafa emyaka 5 emabega. Maama we yakulagako ku taata nti si yakuzaala, oba taata yali akulazeeko akabonero nti si yakuzaala? Awo wetukulidde ne bakulu bange, wetubadde tubeera era tubeerawo, nga nze we mwana waka. Anti mbuuza, taata yali akulazeeko nti si mwana, toli mwana we? Tandagangako, kuba ndina wakusatu. Oli wakusatu? Ndi wakusatu. Naye nga mu ddaami wagenza okukebera nga teririimu, nga toliimu? Erinnya lyange teririimu, naye nga baganda bange mwegali, teyagirabiddeho nga gaggwayo. Oba kadde lya dda? Wangi? Nti oba eddaame ekkadde lya dda? Ah, ah. Lya mwaka ki? Ah, eddaame lya 2021 liraga lipya, 2021 lipya. 2021? Mu gwa munaana awo, era nalirabye ne chairman nga yateekako omukono. Ne chairman nga yassaako omukono? Chairman yassaako omukono, chairman ate era nga kwali. Okay, kaakati tukole bwe tuti, enkolagana yo ne muzeeyi we eri etya? Muzeeyi kyo lwambeera kunkubakuba, naye tetukolagana. Temukolagana? Tetukolagana, mbeera kunkubakuba naye nzira ewaka neŋŋuma, naye muzeeyi ye nga ye tetukolagana, era kusika muguwa. Kusika muguwa. Naye mbadde mbeerawo nga nnyina essuubi engeri nti anaatera okugenda. Gwani aggaye nti anaatera okugenda? Guba omusooka? Anti yalamye n'okulama, ate nze sinnalaama. Ah, Katumba. Taata. Kaakati oyagala tukole ki? Mbadde njagala onyambe okubire muzeeyi, omunyonyole ku byeddaame. Mugambe nti Naye tomubuulira nti nze nalireese nbyogedde. Toyagala nkole ki? Tomugamba nti nze nabyogedde, mwe munoonyereza nga mwe munoonyereza. Anti kaakati ne bwe tuba tunoonyereza, mukwano, tetusobola kunoonyereza paka mu kisenge kya muzeeyi ne tusanga eddaame ate nga teririimu gwe. Anti mwe muli ba lediyo, munoonyereza, ajja kusigala nga atya. Anti bwe tunoonyereza tetunoonyereza. tunoonyereza paka mu keesi za muntu. Anti kati obwo tebulaba nga bufere, bufere obulimba obulungi. Muzeeyi tajja kumukwata attention, ayinza okukyusaamu. Akati Nembako kyenfuna. Gwe toyagala tukikuteekemu nti mwoli. Kaakati mbadde nteesa bwe nti, lwaki tofunyeyo abantu abakulu ab'ekika n'ofuna ne chairman ne mulumba muzeeyi? Teesa, naye ng'oteesa birungi nsobole okulabika nga mpitawo. Anti kyekyo kyenteesezza, lwaki tofuna abantu b'ekika ne mulumba muzeeyi ne mumugamba lwaki toliimu mu ddaame n'akubuulira. Ab'ekika munnange tebampa kitiibwa, bampisaamu amaaso. Nakugambye nze tebanzikiririzaamu olw'embeera eyankuba. Lwaki ab'ekika tebakukkiririzaamu? Ab'ekika tebanzikiririzaamu mbu nkozesa ebiragalalagala, so nga ate enjaga nagivaako. Wali onywa n'enjaga? Ah, mu COVID. Mu COVID? Eno eya COVID, ngati eya COVID, naye nga nze sinywa njaga, nagivaako. Kakati ngenda kuwa amagezi, amagezi genkuwadde geyo ge tuba tugenderako Katumba, nga tetukubidde muzeeyi. Gw'ogenda onoonyeyo bw'onoonyeza oba ogende wa chairman bayite muzeeyi. Ate wulira byayogera ono omujega, naawe njagala kunnyamba. Nedda, omugambe muzeeyi nti weetinkudde ne mu bintu bye n'olaba eddaame, kireme kuyita ku leediyo, kijja wulikika bubi. Ah, kati mwe muyambirawo omuntu aba bakubidde naye assa ebyama, naawe mwesiruwaza. Ati kaakati ebyama obyasizza naye oyise ku leediyo, ate bwe simugamba nti mpozzi nga mugamba nti gwakubye. Ah, ekikulu naawe weesiru. Kati oyagala nze muzeeyi yange oba ewaka weesiruwaza? Ate ng'agenda kugoba atya? Omwaga muyambye nga omuyamba gobadde tukwatagana nga manyi nti otegeera naawe. Ate wampeereza message nga tomanyi nti ntegeera. Naawe osiruwala busiro. Kati nze mbadde manyi nti olwedde olimu amagezi, ogenda muzeeyi mutiisetiise. Mutiisetiise ntya? Muzeeyi mutiisetiise, bwe mugambe ffe tuli ba leediyo nga bwe mukola ebyammwe. Kaakati muzeeyi wo sijja mutiisatiisa. Oba oli musiruze, kankwesonyiwe naye awalala. Oyina genda wa chairman oyogere naye. Ah, oli musiru, kankwesonyiwe, temulina bantu kyemubayamba, baayi. Mukulu. Ah, kale omuvubuka ono ndaba nga akubwa. Ah, tali yekka, ge mazima. Kale ateesaako naffe, teesaako naffe tuwulire. BFM. Wani Kadima. Sebo. Semuwemba ku kyokutaso. Taata mutuufu nnyo, olaba teyamussa mu kiramu. Aa, oyo omulenzi si mutuufu, mukulu Kadima. Taata Mukama akuume. Naawe akuume. Agende nti omulenzi si mutuufu. Wangi? Kadima. Wangi Haji. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaamu warahmatullahi wabarakatuhu. Omulungi, webale kutuweereza. Nammwe mwebale okuwuliza, Haji. Alhamdulillah, tuwuliriza era tubaagala nnyo. Naffe. Nabayanja ne Kabogoza bandabire. Esebo. Amanya Haji Kasule Rashid. Omwana oyo kituufu taata we okubeera nga tamuteeka mu kiraamo. Omwana oyo baamuzaalukukana dda. Naye nga taata ye bwali, singa omwana oyo yabadde avuddeyo n'abeera ng'agenzeemu ng'amugonvu eri taata, yandibadde agwako oba oli awo kamuteekamu kamugulirayo ke ng'akake n'atamugatta na bano banne. Naye ekyamazima omwana mubi nnyo, mubi nnyo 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 nnyo. Bale bannange, tupisa ennungi. Hajati Namponya abatumidde nnyo, nsigadde ndi Haji Kasa. Mutulabira omulungi wo Hajati Namponye, omugambe tumutumiddeko nnyo. Tetujja sukako nnyo wano nno. Mwebale okubanga mbadde mutuwuliriza. Ngenda kujja ne Chris Evans Kaweesa, alina akayimba nnyongeza, atubeere nga tukayitaayisaamu k'eggaali, tulabe ki ekigenda mu maaso. Kale yenze Kadima. Nze Namanje Priscilla. Nange Ankabogoza, son of Nakabulu from Luwero. Musule bulungi. Mweraba.